Ah!
Ojabuli soye ya tujango,
tabia kwa salame koloko salame koloko sae biange bio tabia kwa salame koloko awe ngumi bwana fumitiwa endwa tende siwana salame koloko salame koloko sae biange bio tabia kwa salame koloko Kacheni watembe ni nolu imba Kuba yang sasulira Kolo kolo sana be kolo kosa Ebi angebi onabi akwa Aleluya Na weba kuko imbe wanu imba Kuba mewe nalikini nabi akwa Sabe kolo kolo Na ya kirisa Ebi angebi nebi kwa bange Aleluya Salame koloko sa ebyange byo nabya kwa Salame koloko he komo salame koloko sa ebyange byo nabya kwa Salame koloko he Salame koloko sa abange byo nabya kwa Salame koloko se yange byo nabya kwa okubona bona na masika yabisasulira Aleluya tumwe basolwe chisante abange fetu abona Salame koloko se yange byo nabya kwa webalo kuchamu kama webale wamatu abona Mama tuona, mama tuona, mama tuona,
Aleluya,
Akwe ya tuza ula no tukasa Echiti wachikutire Vatete Tuali wakupa tuali tuwa ula Wemano tuza ula Vatete Tuali mbika tatuli na yamba Na ino tuza sida Vatete Anewele sabiti wakulwafe Tetuba tusana wakukweba sa Vatete Katonda wafe Vane tendo Echiti wano luyiba Mikutire mkwano wafe Vane tendo Echiti wano Yetu minese Echiro tsalero Tuzana luyiba Olu kwebasa Echiro mtso ulamo Yetu echiti Okay, thank you very much. Mwe bali etala. Mikwano gyange mbaniriza nate bera ko mutugo yaniriza ku last chance. Omugambe esawa ya last chance. Obudde butuuse. Last chance ye chance jeterawo eri abantu bonna abasobola okukkiriza okwakala kwa Katonda, abasobola okukkiriza. I mean okuddamu okwetegereza bye mwawulira. Kabe kasinge abane tubivaamu. Nga Bible wetu gamba mu Bebulaniya esule yokubiri tyapo luganda ekiri gwanira okusinga ennyo okulowoleza ddala ebyawulirwa kabe kasinge nga tuwa bane tubivaamu n'olwekyo mikwano gyange njagala kubajjukiza bujjukiza nti kye kyangu ennyo okuwaba ne tuva mu kukkiriza nga tetumanyi naddala mu biseera ebibye by'ennaku enkulu ebiseera by'excitement emikolo giziba amaaso omukolo ne gubeerawo nga tiboli muntu yenna ayinza gukwestioninga n'okuddamu okwetegereza byakolebwanga bitya kati guno olwekyo beerako omuntu gw'osye yalingira eno wiiki mbayisa mu mazuukira ebeera last chance bagiyita last chance naye nga tukebera kati tukebera wiiki yonna olugendo twalutandikidde ku Yesu Kristo ng'atumizza endogoyi olugendo gye twalutandikidde okay olugendo twalutandise mukama waffe atumizza endogoyi n'agamba mugende mu mbuga ebali mu maaso bwe batuuka okumpi ne Yerusalemu nga bamaze kumpi n'okutuuka ng'abuzaayo ka distance katono ekimuleetesa endogoyi kiki ekireetesa Yesu endogoyi kubanga kyali kyawandiikibwa ekyo kye kimuleetesa endogoyi kaakati bw'atuuka okumpi ne Yerusalemu ng'ayina kugendera ku ndogoyi abeere kubanga kabaka gwe balinze bw'atyo bw'ayina okuba kale bye twabyogedde abantu ne baalirira nga baleese endogoyi ne baalirira ensansa zaabwe ne baalirira amalagala g'emiti in fact Bayibuli awo wonna Bayibuli mu bifo ebisinga ebya Bayibo teba specifyinga nti banyeenya masansansa zokka bagamba ne baalirira amalagala g'emiti bwe bamala okwalirira amalagala g'emiti nabala ne baalawo engoye zaabwe ne bakwata ekkubo ne bagenda naye bunaye bwe baatuuka eyo ne bagamba nti bakizudde nga si ye kabaka era ne bagamba ffe tetulina kabaka oyo mumukomerere ne babateera kabaka omubi ne babateera Balaba Balaba nabagambye olunaku lwa jjo n'asikuba Yesu akalulu kaakati ebyali mu wiiki eno gye tuyita Holy Week byali ebintu bingi nnyo ebyagenda mu maaso naye ku bantu bonna abaamuliko si bano bokka abaayala amalagala g'emiti
Siba nobo kaba ya lili dengoye. Bebamu liyamu urukwe boka. Haa. Na ye. Naba tumebe njini kumi naba bili. Nabo. Batu kama Yerusalemi. Evi ntunebye fula. Beyalinya nabo rusozo gendo kusaba. Mga kubango bintu enaku. Atuka nebutandikila mulusuku. Mulusuku erwa Gethsemane. Eno wichi ya Gethsemane. Gethsemane chitegeza wine press. Okunyigiri zibua. Obo kukamula. Okulinye chitalidi. Abama nyo mwengo omuganda. Oba simanye mawanga agmalabwe mkuyita. Obo mwengo omulugwala. Omwengo gwe bakamula. Omwenge loko boom. Omwenge ogwo oba yeroko boom. Gwe bakamula nga bali nyabwe batye chitalidi. Abana omuggo nalinya kubanga nze ndi typical villager. Akati abagumanyi. Echo chebaita Gethsemane. Gethsemane means wine press. Kati mbiwiche eno. Ye yandi badde wiche esinga okube ye naku. Ye yali wiche eyasinga okuba amwe naku. Mpitirivu. Je twandi ise the agony of Jesus Christ. Chokate ye wiche. Eyali egenda okutujjako ennaku etuwe essanyu era ye wiiki eyali emalawo essuubi lya Mukama waffe nate ery'okuddamu okutambula ku nsi mu sitayiro nga gye yali atambulamu naye ate eyali wiiki ereeta essuubi ery'okutambula mu sitayire empya ate nga Katonda bwe yali ayagala obutafaana ku sitayiro y'obulamu bwe twali nga tutambuza. Kale Bible yetugamba ne bagenda mu lusuku lwa Gethsemane mu Matayo sura ya 26 eyo gye yatandikira okukaaba amasiga ng'asaba yeegayirira ng'agamba kitange bwe kiba kisoboka ekikompe kinveeko. Wiki yonna tugiyitamu nga buli lunaku waliwo event eyagenda ebaawo buli lunaku nga waliwo ekyagenda kibaawo. Na yerero njagala concentratinga ko kuchima yo kuchimu kubyo chemba nywerera ko bwenti okubalaga ebintu bino byonna ebisigadde nengeri jetu chamamu ekisoka mweno wichi mwe mwajira mwalo mwayogerera kwa namuli amolukwe bwe tusoma Matayo 26 sokera ine ya 14 wenjagalo kusimbukira awo nkulage kibaita last chance. Then one of the 12 disciples who was called Judas Iscariot went to the chief priests. Awomu kwabe 12 abaitibwanga Judas Iscariot na agenda eri bakabona abakulu 15 go yangu ya ku speed nagamba nti mukiriza okumpa aki mukiriza kumpa aki nange ndi muwayo jemuli ne bamugerera ne ba nagamba nti mukiriza kumpa aki nange ndi muwayo jemuli ne bamugerera ebitundu ebya feza 30 muluzungu agambye and said what you are willing to give me if I hand Jesus over to you if I hand Jesus over to you and they weighed out 30 pieces of silver soko de ku lwokuna tusoke tubasomere abantu bano. Then one of the 12 disciples who was called Judas Iscariot went to the chief priests. Awomu kukumi na ababiri aiti kwa Judas Iscariot na agende riba kabona abakulu abagamba mumpachi mwabawe nga bakabona abakulu bagala kukwata Mukama waffe Yesu Kristo atenga ye kabona omukulu asinga bakabona abakulu bakabona abasangiddwawo bakabona abakadde abalevi ng'ebirowoozo byabwe bibali mu kutulugunya ono aleme kutuukiriza missioni yonna baali bakabona kabona ki abatamanyi kintu kigenda mu maaso kale baali bakabona ng'abamu bamanya manene chief and priest gwovanga ku muntu gwebayisa chief priest va kubana ba priests abalala abasomera somereyo abayimba imba misanga bulisaba abasoma busomi katabo oyimba mise myaka 10 oyimbe ekintu kimu ebintu bikuyingira mutwe va kubano ba priests bana babuli jo
muve kubina ebyammwe eby'ekigayaavu by'oyimba enjatula ne mugiyimbira emyaka 50 nga tewali luyimba lubayingira mu mutwe nga bwenna mwenna bwe muba muyimba buli omu atunula ku peji ya munne mwe mugenda waba ayina atayina otunulira ayina kitabo bonna n'omala obika peji tebaddamu kutegeera kye babadde bayimba ennyimba nga tezibayingira mu mitwe obwo bukayaavu bwa kikaaki muve ku abo bapulists bano baali ba chief priests batudde chief priest wa Katonda bano temulowooza nti bapulists abakola masabo abakulu ab'eddiini bakabona abakulu be batudde bakolagane n'omutume omuli w'enkwe era ababuuza munampa ssente mmeka munampa ssente mmeka nze mubawe si lwakuba nti yamubawa naye mukama waffe Yesu teyali komoni Yesu Kristo ye yali komoni obanga minister of finance kwe bayita Zakayo eyawuuzanga yali nnyamuti okulaba Yesu teyali komoni tokiwakanya era abantu emirundi mingi bajjanga omukwata n'ababulako ne batategeera nga bamwebuuza bwebuuza okubinja kw'abantu gwe yatambulirangamu kyamufuulanga atali komoni baanoonyanga nga Yesu si muntu ali komoni ennyo era n'abamukomerera kyabawaliriza okuwandiikako buwandiisi nti y'ono ono ye kabaka w'abayudaaya ne basaako akapande nabo balagira dda naye bamukomeredde Yesu teyali komoni teyali era wadde yokaana yennyininnyini wadde mu lubuto baasisinkana ne basanyuka naye olunaku olumu ŋŋamba abakazi bwe baasisinkana mbu abaana baabuukabuuka mu mbuto naye era yokaana Yesu Katonda yamugamba nti gw'oliraba ng'ejjuba limukkako kyotyo oyo gw'obatizanga ne bamubatizanga muntu mukulu ne bamubatiza so teyali komoni ekyo nno ne bakabona bennyini tebalina interest mu Yesu nga n'omumanya tebamumanyi nga kibeetaagisa kuspendinga silver coins 30 kaakati gwe tomanyi value ya ssente ezo kankubaliremu value ya ssente ezo value ya ssente ezo ekulayika y'ettaka kubanga Yuda bwe yeetuuka ezo zennyini ze baamuguliramu ettaka ly'omubumbi industry factory enamba neggala baagula ettaka ne factory ne bagiguliramu kuziikamu omulambo ogwo gwa Yuda Isikalioti yayagala muziika wanene avundira wanene ne bakwata ssente ezirina value eyenkani ddaawo ne baziwa bakabona abakulu basobole okulaba Yesu just kubalaga bulazi nti y'ono nakkiriza ono yakkiriza Yuda asaba ssente silver coin 30 just kubalaga nti y'ono kubanga bo tebamumanyi nkya nnaku nnyo bakabona okusigala nga basigadde mu bifo by'obwakabona naye nga tebategeera mukama waffe ekintu ekyo kiruma ng'ogamba nti oli kabona naye nga mukama waffe tomutegeera Kristo tomutegeera Bayibuli ekule kutegeera naye n'osigaza ebigambo nga bweyongerako bweyongezi bitayito chief priest bakuŋŋaanya abakulu abalina amannya amanene ekyo nno kirumira ddala mukama abawadde ebifo babizanyiramu beeyongera bitiibwa ono ye chief ono ye unstoppable priest ono ye giant megaphone priest ono ye unexceedingly presiding superficial commander in chief of the arm of God in the spiritual realm betuuma ebigundigundi ebitaliimu naye agenda okuvaamu enjiri avaamu akayiri nga tekasobola wadde okukolimira akawuka ne kafa
Kubera bera wo bali awa magandula bamba da magandula manji chief priest ya kofire yenda la kuzaba lala chief priest ya inakola chief priest haine bigundi bikala bilala ebya ebitafanagana kona byabanawe chief priest haiza nokuba no mukavu haja agenda kulambula haya itanga ne bali ebintu byabantu nga abantu tebasobola kulabuka nti bano ba chief priest sibe ba chief baste kateka kujawa chief Bible Yesu kwaita chief cornerstone ejinje kuru eliyo kunsonda the chief naye bana magandula bali de bintu byabantu abantu tebabalabukirira nti bano wadda amanya manene amagandula kwegali nabuli naga kofira akali mu amagondo gondo nako gabwe na ye tebamanyi Yesu nga tebamumanyi kya naku nnyo chief priest nga bwakulagirira bulagirizi omutima teguliyo gubali ku sente omutima teguliyo gubali ku byambalo omutima teguliyo gubali olugira nti sola scriptura Bible alone scripture alone scripture zali zamwogera kodda Basi bazali zamwogera ko kakati obeera otya nga tomanyi Yesu. Theology ajudde okumanya amanya ebintu tubingi bye balina naye nga tebamanyi Yesu. Ekyo kiruma nnyo nnyo nga kyetaagisaayo gwe balina okuwa ssente nga muli wankwe abalage Yesu yaani. Just kubalaga Yesu. Kyebaagala ku Yuda sikugamba nti yamulinako obuyinza omuwaayo sikugamba nti yalina amaanyi agamuwaayo naye ayina obusobozi obuli enkwe ku bo nga bo balina ssente ssente baazirina ezigula mukama waffe Yesu ssente baazirina just okuba dairekitinga batwala abagenda omukomerera bakabona abakulu bakabona era nkulayirira muwulire kino bali olunaku lumuka gundi ayagala musonyi wa Pilato omusosodoti nayuza ekyambalo kye kabona nayuzamu ekyambalo nakamba tetukyanoonya bujulizi ki nayuzamu olugoye lwe ayagala bamukomerere ng'obudde bukyali nolwekyo kyenjagala mmwe mwenna mwenna obutatiisibwatiisibwa amaloboozi gonna amaloboozi temutiisibwatiisibwa kyetuyita prosodic features prosodic features engeri zemunyoonyamu eddoboozi mwenna abantu ba Katonda abakuŋŋaanye ku mulundi guno tutambulire mu kwagala nga twagalana nga musonyiwagana wiiki eno yakusonyiwagana Orobugalo nebuvuga mulutiko pya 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 akubengala atamide ayogera kubyo kusonyiwagana atamanyi Yesu talokokanga omubuuza walokoka nti nedda omusanga ayimba nenda besa nyuli njinyo kubanga ndokose nomubuuza walokoka nti ngani asiriwala Kakati ate sanyu lyolabye liriridda wa Yesu yajja alokole abalire bibi Tewali munsi muno mulongofu Songa tewali bane mukulu wabula Wabulabo bokabe yalongosa nomusayi okwa Yesu yeka kakati wabawo be yalongosa wabawo okulokoka ndokose okyatudde ate bagamba kati oli mulokole nti nedda Nusanga abantu bagumye Reverend Sibulokole abamutudde wansi bagamba balokole Reverend agamba abalokole mwe bujjo kusoka we service yamwe ono yali awo nga administrator ye bamwe kyambalo ye yagende mukono na asoma ye yasoma busomi tamanyi Yesu teetaga kumanya ebyo bye bagamba bana balokole abagamba abakyali mu Church of Uganda bye bamanyi Yesu kye yetaga
Kubanga okulembera otya ekkanisa ya Katonda nga tolimanyi Kristo, nga Kristo ye nannyini kkanisa. Bayibuli egamba nti Kristo gwe mutwe gw'ekkanisa. Kati gw'oba tomanyi mutwe gwa kkanisa, ate okulembera otya ekkanisa ya Katonda? Bakabona nga balina kuwaayo ssente okulaba ku Yesu, okumutegeera obutegeezi. Bandibadde wakiri bagamba bamumanyi, kitegeeza bandibadde bakoze analysis ku bintu bye bye yajjanga asomesa, bandibadde bageraageranya dde ebyawandiikibwa, naye kibi nnyo. Bakabona n'omulembe guno era bakomyewo nga tebalina kyawandiikibwa kye bamanyi, naye nga zo ssente baziyina ze basobola okuwaayo okusurvivinga ssente. Kyova olaba mubuulira enjiri ya ddakiika 20 ne mufundraisingira essaawa 3. Dakika abiri njiri no fundraising le dakika nga ne dakika abiri zobulidde ez'enjiri zirimu yimuko agambe ye yimuko okuba abantu 5 ngegwetololenga okubagenda ng'ogaba haga 17 nakati ebyo byonna byonna omalira abantu ebiseera obudde butere bugende toyina njiri. You don't have what to say. Bwe bamala ne bafundraising, fundraising. Ne wabaawo omubuulizi. Omubuulizi bakuwaayo obudakiika nga bwobwo nga 15. Ne bafundraising irawo, fundraiser tewabaa mupapya in every church. Gwe kasito jjangu ogenda ku fundraising ne bw'oyogera n'oyisa mu budde asirongaazo zekkuŋŋaanya, kale bakabona ne basangibwa nga balina ssente empitirivu nnyo. Bakabona baafunanga ssente mu ebyo, bakabona baafunanga ssente nga bapangisa ne yeekaalu, ennyumba ya Katonda nga bagipangisa nga ku lw'omukaaga kaba katale, nga ku Sunday ne basaba, ku Wednesday ne kaba katale, ku gundi ne basaba. Era Yesu mu wiiki eyo yalongoosezaamu ennyumba, mu wiiki eno gye tulimu, mu wiiki y'emwemwe mwe yalongooseza yeekaalu, n'asanga abawaanyisa effeeza mu yeekaalu, n'avunika ebimeeza byabwe, n'abivunika n'abakuba, n'asumulula omusipi. N'abakuba ekisumuluzisa Yesu omusipi mwe temwakimanya, si lwakuba nti yali kafulumu kubisa emisipi, naye yali abalaga amazima gamaze okugwa, amazima bali ku ttaka, tewakyali mazima mu yeekaalu, obulyake babuleeta mu yeekaalu, kubanga Bayibuli egamba mwesiba emisipi mu kiwato kyammwe, ge mazima mwesiba amazima mu kiwato nga ge gakolanga emisipi, emisipi ng'agezaako kubalaga amazima gabakubye. Mazima gaba kubye nga tebakyalina mazima. They were stricken by the truth. Awo nawona yeekaalu bagipangisanga ssente nga ziriwo, ssente zaaliwo bassebo ne bannyabo. Just okubalagirira, si kkubo, si kubalaga kkubo, naye okubagamba nti y'oyo. Ekyo kyokka silver coins 30. Ekyo kyokka nga kikuweesa. Kibi nnyo. Bwe naguno omulembe weebali, abantu abatateekayo omutima ku Kristo naye nga baagala okukola emikolokolo egiraga nga bakatonda, naki naguno omulembe weebali nga bafundraisers bangi, nga kanisa ababi bafunye ssente mpitirivu naye nga bazikozesa kulyamu Mukama waffe lukwe, bazikozesa kuzitwala mu maloji, bazikozesa teri kintu kibi nnyo nga ssente ezikuŋŋaanyizibwa mu batuukirivu nezifunanga kabona, n'ozikozesa ebitali bya butuukirivu, n'ozigulamu kondomu, n'ozipangisamu loji, n'ozikolamu ebyefujjo, n'ozoonoonesa abaana ba Katonda, n'ozidira ozikozesa mu kwonoona abaana ab'obuwala. Goyonona gowa nga n'ozikozesa mu kkuulamu embuto, teri kikolimo kyenkaniddawo. N'ozikozesa okukola divorce, sobola okuwa miliyoni 2 n'enkuta, sobola okukola bwe nti nawulira jjuzi ayogera, sobola okukwata miliyoni 3.5 n'embimuwa n'emmuta nga ndaba yenna yeereeka. If men could only remember their mortality, we would be quiet.
Singa omuntu yali asobola just kujukira bujukizi nti enkyafa fenna twandibadde tuli hambo tewali n'omu gwe bandigambye nti weetowaze mukwano gwange tewali gwe bandyegayiridde kwetowaza naye twerabira akantu kamu nti tufa ekyo tukyerabira baabano bajjeeyo koyiniza 30 bazireese just kubalaga kati we bagwereddwa oyo koyiniza 30 abatemu tetumanyize baabawa naye nga bakabona be baali mu lukwe nkubuulire kya bulumi ngeera bwe kyali nga bakabona ate abandiyimiriddewo ku lwa Kristo n'okumutegekera nga tekyandyetagisiza na kuleeta nga Yokaana amutegekere kkubo kubanga olwedde waaliwo bakabona be bandibadde bategeka nti we are chief priests naye waliwo atusinga ekyo nno bwe kyabalema okwogera Yokaana ye kyeyava akyogera n'agamba oyajja ansinga nze sigwanidde wadde kuyimirira kkwata kubugwa bwangatoze ekyo kyokka ng'amaze okusabumitinga bano kye kyabalema bakabona shi nebage bakabona nga bebali mu lukolo okutta omwana nakati bwe kiri tewali kise bulokozi ng'abantu bemwe wana nabo bamanya ate abo bayina abantu era nkugambye abantu bonna abagenda ku mukama waffe abaalekaanira waggulu ng'alinnya endogoyi nti aleruya ozaana bayibuli egamba abo abaali bakulembedde n'abo abaali bavaako ennyuma bonna ne boogerera waggulu nti aleruya ozaana oba asembye oba akulembedde bonna baayogera aleruya ozaana ebigambo bye twogera biyinza okufaanagana naye mbabuulira tetuli ku leve emu tetuli ku siteegi emu bakabona twagala kubategeeza nti mukoze kinene okutta omubiri gwa Kristo mukoze kinene okutta omubiri gwa Kristo Kristo mufundraisinze mu bantu mu kifo ky'okupromotinga obulokozi mupromotinga mpalana mupromotinga bikolimo mupromotinga kubba mupromotinga fundraising zizoka mugagawadde mwegagawaza mwegagawaza mulidde buli kantu konna omusimbi weeguli bali bannaffe abatume baatambulanga nga bagamba ffeffeeza ne zaabu siri nanze naye kyennyina kyenkuwanze mu linnya lya Yesu Kristo omunazaale sitambula baalina ekyama nga balina Kristo feeza ne zaabu bo baali tebalina nga kubanga tebabeerangako mu fundraising arena yonna baali batambula ne mukama waffe dowa tudowa ne batondawo okukola okwagala kwa Katonda okusooka kale we baatambulanga nga bagamba nga basinkana abalema fe feeza tetulina bulungi naye waliwo kye tulina kye mu linnya lya Yesu imuka otambule omulema nayimuka n'atambula abagaa ekyo tukirina ekyo kyo tukirina waddoli yali ayagala ssente kati statement yakyuka kuno omulembe ffe feeza ne zaabu tulina kyotyo naye mu linnya lya Yesu tuulaawo mu bulema bwo ffe feeza ne zaabu tulina naye sigala mu bwakigala zo feeza ne zaabu tulina naye abagumba musigale nga muli bagumba feeza ne zaabu tulina naye abasibe basigale mu busibe bwabwe kulonda kwa wano eitho okutambula ne Kristo bane mamo na bakabaka bali babiri Bayibuli egate wali asinza bakabaka babiri sigamba nti alina sente abatalina Kristo era sinaga nti abalina Kristo tulina kuba na sente naye ekyokulembeza kye kisinga obukulu mukama abawadde leediyo mwevumira kuli mukama abawadde televizioni mwevumira kuli temukyalina njiri empalana kusiga bukyayi fujjo kwewalagana revenji kwesasulagana bubi kwetegekera buli omu munne enkuba gyagenda omukuba mujjawo ezandireesa abantu into the unit of Christ and unit of doctrine unit of our faith ebyandibadde bitugase teriyo diini eyina televisionis nga balokole tulina emikutu naye egyo gyonna tebagikozesezza kale mugikozesezza naye mulidde mu Yesu olukwe Yesu yagamba omusajja
gwe bawa siliva zina amakumi asatu yamugamba ekigambo bwe kiti olwero kyenjagala okubagamba mwenna olwensi esooka empala ne baliga ya kesi kakati uliriza Yesu yamugamba mu ssula ya 26 ya Matayo layini okuva ku yaana mu omusanvu layini kuva ku yaana mu omusanvu twagala kwekebera tuli ku sola scriptura scripture alone when some of the bystanders they heard it they began saying this man is calling for Elijah oh abiri mu mukaga ana musafu akambye as Jesus was still speaking Judas Iscariot one of the 12 disciples came up accompanied by a large crowd with swords and clubs who came as representatives from the chief priests and elders of the people kino kiruma kino kiruma yali akyayogera bali ku Yesu laba Yuda omu ku 12 najjanga alina ebibiina bingi ebirina ebitala n'emigo soko makinga ebibiina bingi njagala okubategeeza bw'owetegereza ennyo Bayibo ebibiina mu Bayibo majority means many fools on one side tewabangako Bayibuli okuvaawo na Gideoni Katonda n'amugamba Katonda tawangula na Jedene ne twetegereza wali wonna wonna tuzze tulaba ngagabiina okusanga ogubiina ogutegeera kizibu ayina ogubiina ogunene Yuda yasinga ogubiina ogunene bana abantu balamu bayokaana obuntu bulamu bwabasukka ogubiina tegumala gagejja gutyo bano bagundi bamatayo obuntu bulamu bwabasukka ogubiina tegwagala bantu balamu akabiina gaagala nnyo abantu abaononefu era buli woyogera ekintu ekyobwononefu abantu kye bakubira engalo twali tuli mu baana eyo abobuwala tubuulira enjiri no twalina we tuli abantu twali tubuulira ku ki ne nsabira abaana abatambala mpale ke kantu ke batambuza kokka ku njiri ey'amagezi esukka kaawe gye nnaakabuulira ako ke batambuza kokka ti abaana batambala mpale abaana batambala lwaki ebiina byagala kyonoonese tebamanyina gyenjiri tebabanja na njiri yaako kumanya ebintu eby'omuwendo ebikulu ebyabuulirwa ku olwo tewali naafaayo naye bo baagala kabuukabuuka baagala biruma Yuda yaalina Yuda ayina ogubinja ayigiddewe n'ogubinja naye nga temukugubinja oguzze tekuli mulamu bayina ebitala munda mitima gyabwe bayina gaggo najja Yesu yali akyayogera ng'akyayina ebyokwogera Yuda n'atuuka omu ku 12 najja ng'alina ebibiina bingi tebakulimba nti woolaba ogubiina ogunene olwo olugero lw'abaganda lwe lugamba nti awali abangi we basonga olunwe wekyabikira ekya mukama waffe tekyabikira bangi we basonga olunwe ekya mukama waffe kizze kyabikira ku batono mu biseera bya Nuwa kyayabikira ku batono ku 8 gwokka mu biseera by'okuva e Misiri kyayabikira ku 2 okuyingira mu nsi esuubize ate Yesu n'atugambira ddala eno mu Matayo basula ya 7 layiri awo okuvaako ya 14 togendayo kuba nkyasomesa wano n'atugamba nti ekkubo funda n'abaliraba batono ate olwala ne bamubuuza ekitegeeza be batono abalokoka bano bayingiddewo azze n'ebibiina sina kibiina naye n'ebibiina nga bingi nnyo ebiri n'ebitala n'emigo nga bava eri bakabona abakulu n'abakadde b'abantu buli we mpulira ekigambo ekyo kinnuma bw'oba okisoma no muvanjiri ewo bagamba nga bava eri abasosodooti abakulu bakabona abakulu olwaleero abakulu kitegeeza ki era ng'omulembe ogwo bwe gwali bagamba bugambi gundi mukulu mu mwoyo gundi mukulu bakulimbira bwereere balondalondamu
ngabe sente abo be bakadde be kanisa obukadde ne butegeza kuku bayina be bawo bukuru mbo bakuru ngane ye bakuru bakabona abakuru na bakadde ba abantu bazze ne Yuda ani yabawo obwakabona eyabawo obwakabona gwe basoko lyamu olukwe bazze ne Yuda. Yuda ayina ebibiina bingi nnyo. Yuda akwewerekeddwako bakabona abakulu. Yuda awerekeddwako abakadde b'abantu yenna yenna nga bali organized. Okiraba ng'ekintu structure weeri Yuda nga structure weeri eya Yuda akulembeddemu bakabona bwebali abakadde b'abantu bwebali ne security bweri. Yuda ali organized mu betrayal system ye n'ayingira bwayingira bulira ekiddako olwana mu omunaana. Bayibuli egamba now the betrayer had given them a sign saying whomever I kiss he is the one sees him. Nagamba no ya muri ya mulukwembu nga yaba wadakabulira nga gamba anti gwe nanywegera nga ye uyo mumukwate makasta mumukwata nse nywegera bunywegezi mwene mumukwata awono wezi je ekitu chenjagalo kulugusa kumpi wicheno mpaka kumazukira chengamba the betrayal, the betrayal, I mean the kiss of the betrayal, the kiss of betrayal. Kise yokulio rukwe yita kiso bitroyo ngo kisinga kisi kabonero ka kwagala na yenge mabega wali yabali ne bitala nga wadde wetoloddwa bakabona na yenga wali wo kulyamo rukwe basebo ne banyabo Yesu aliridwa mo rukwe basajja mwemba bulira Yesu aliridwa mo rukwe ku radio Yesu aliridwa mo rukwe ku TV gamwe Yesu aliridwa mo rukwe wali wengeri ya kiss, kiss of betrayal kwe kwetu ala musinzizo na yengo chimanyo limu yayi kwetu ala musinzizo na yenge ekiso kirina kwetu ala musinzizo ngo ina yirizi ku mukono kwetu ala musinzizo ngo ina ebintu bye wesibye bibirabira mumno kwetu ala musinzizo ngeno ina tasubih kwetu ala musinzizo ngeno ina ebinakalina kalibyo mazo kunyokeza ngo gendo gera gere bigere ogero rubalembera mbonga nembiro kuotate fakuoyo lubali anduka mbiro chi tamanyi kuduka nze nabagamba emigo hewa fenze natasa lubali zene etikaka gugu netuduka netugende yomichitudu bachita chijujuma chijujuma munkola keka gugu kena liinsobola ndi mwana muto nga lubali bulijia bogola bogola mayembe mbo gabogola mama gabogola gabogola mwetika nga mani mwaka zitowa. Aha. Yagamba gwenkisinga newuliriza Yesu ansanyusa mulwana mu omwenda aine ekigambo kye yayogera kubanga ono yagamba whomever I kiss he is the one says him gwenkisinga gwe muba mukwata waliwe akabonera nga kalinga kalafu nga kaze kulabisa waliwo omuntu akuwahaga naye ngegenda kulabisa nga ayina abalala bakulaga waliwo omuntu akyema ku kanisa naye nga ayina abalala baleesewo alese ba destroyers alese bapi waliwo omuntu ayegatta naawe mu ngeri y'okwagala n'akulaga laafu yonna naye nga agenda kulyamu lukwe nga agenda kutatana ekyo kyempisa kiss of betrayal. Omulabe yakyusa stairo ayinza obutabirira mu opposition mu maaso go naye nayimirira ku saidiyo n'akutambuza sipidi gyotatekwa kutambulirako n'omaliriza ng'ogudde mu kinnya akulagirira kubefu n'omaliriza ng'oguddeyo. That is the kiss of betrayal. Ana mu mwenda Mateya 26:9 Yesu nayogera ekigambo immediately Judas went to Jesus and said greetings rejoice Rabbi. My God namubuza bulungi namugamba rejoice amplified ateka mu rejoice mu bracket gagasanyuka Rabbi namuita na title ye Rabbi and he kissed him in a deliberate act of betrayal.
namukisinga Bible yagambye amangu ago najja wali Yesu naga nti mirembe yeah. Emirembe nga bwezo zena zo bagiyita mirembe mbu yamugamba mirembe Rabbi ngali nga mugamba munnange kiki oli mumbeera ki mirembe naye ngaate gwoleesewo bigitali mirembe kale namunywekera nnyo ey'oluganda bwegamba mbu namunywekera nnyo Yesu kyava amugamba mu lunyiriro lwa ttaano yamunywekera nnyo okunywekera ennyo okwo bannanga abooluganda aba betrayers baba committed ba betrayers bakola ebintu bannaye mutambula n'omusalaba bannaye mukola ebintu bukeera kwekerezi mukwera abennange naye ng'effujjo lyokka ba betrayers n'ogenda okusembera ku mwendo ya pole n'oteekayo olulimi n'olujujjayo ne bakuteekako akagaati n'ofuluma wenda wenda mbu weetowazizza mweno wiicho ogenda kulaba ba pretenders mweno wiicho ogenda okulaba abazikiza amataala mbu banakuwalira wamu ne Yesu ogenda okulaba abantu mbu basimanyi bagenda okutambuza simanyi ekkubo ly'omusalaba ogenda kulaba abantu nga beekoze ebintu all of that is ebyo byonna bigattegatte ojja kujjamu the kiss of betrayal the kiss of betrayal mugenda kujjuza amasinzizo kiss of betrayal okimanyidde ddala oli muyaaye okimanyidde ddala ddala enjaga ekuli mu nsawo n'entundu ezimu zikyalimu okimanyidde ddala oli munyu otamidde kiss of betrayal mugenda okuya mu nnaku zino enkulu wabaawo ne bavaginisa baluzinga vaginite naye nga beetutte ku byekaalu ku kkanisa buli omu ajjayo akagoye ke mu byala abakazi abamu banoba n'okunoba tebamugulidde lugoye lwa easter naye Yesu yagamba Yuda ekigambo n'amugamba nti munnange kola ky'ojjiridde Jesus said to Judas friend do what you came for then they came and seized Jesus and arrested him kubanga yali yamaliridde dda okulya sente n'amugamba kola ky'ojjiridde nanga olwaliro njagala kubagamba mukole ekintu kyemujjiridde mukole ekintu bwoba wajja kuba balumu ogende oleme kulwawo bwoba wajja kukola kintu kikole nokubanga ne bwewekekereza kati tewakyali mulimu omuntu oba sigiri oli mulalu toyinza kufuna amagezi goba mu motoka kubanga sigiri ekumala ogenda mugeyeena mukifo ky'okukola ekibiina kyammwe ekiri organized ekyababbi kubanga bino byobbirira bbirira era bikumala okutwala mu geyeena ate obba busentesente obba 15 obba emitwalo 40 obba emitwa oli mulalu banka oziyitako totegeera kola ekyo ky'oteekeddwa okukola kubanga era toluwona ogenda mu geyeena lumu Yesu yamugamba do what you came for kole ekyo ekyakuleese saagala webulizebulize mu kisi kyeŋŋamba temwebulizabuliza mu kusaba wazze kwana bawala kwana abawala ofunemu abasiru boogenda okufunyisa embuto ozifunyise tumanye nti ekyo ekibiina kigenze naye oli awo ofuulafuuka wefuulafuula omulokole bw'oba wajja kukola bizinensi ekintu kiteekemu amaanyi teekawo ebintu eby'enjawulo teekawo ebintu tambulira mu alaali bakristaayo bonna bagambe buli wasande akatebe tutunda katunde buli wasande jangu ne sente z'akatebe ojje n'ezaakundi ojje n'ezaakundi ojje n'eza kubanga kola kyowajjirira mu bulokozi kubanga twakizudde nga bamu tebwamwejja ku byagenda mu ggulu abamu Yesu kisize mumuwa ekiiza kiss of betrayal si gwe muliko muli ku church business muli ku church business Yesu yamugamba kola ky'ojjiridde okukola era ne Yuda naye teyalwamu n'akikola
nebamusaka emikono nebamukwata mikwano jange ebintu byatandikira mu lusuku era bintu bigena byayononekera mu lusuku Eden ebintu nebiramukira olwo bitandise okulamukira mu lusuku olwe Gethsemane kubanga baali bava mu Gethsemane awo kusaba mwabiri mukaga nabazuku sana aga can't you watch with me for at least an hour so kiss of betrayal bwobo salawo kulokoka lokokira ddala bwobo salawo kubera mulasita bera mulasita bwobo salawo kuba please chongeremu ense kumanye bwetyo ofune mpera ya babbi ofune mpera y'obutuukirivu ofune mpera y'okunyiikira mu kino ekintu ky'oba okola buli ky'okutako kikole ekinoze nze kyengezaako bagamba naye ate oli awo webbirira bw'ogiragira okwatirakwatirira abakazi abakazi abajja mu ofiisi bw'obasonseka engalo begin raping kubanga wonawonawonaerironeronerifujjo likumala bumaze okutwala mugeyeena n'olwekyo njagala kubagamba waliwo kye bayita kiss of betrayal buli kye tukola amazuukira gano eno wiiki etuyamba okweddamu etuyamba okulowooza ddala tuli mu byawandiikibwa tutambula nga bwetuteekeddwa kutambula efujjo eriringa efujjo ebivuma ebiringa ebivuma okulwanagana okulinga okulwanagana insecurity eringa insecurity everywhere efutwa liringa efutwa omwana yabadde aŋŋamba munnange nyamba abasumba bannumbye ne bamenyawo kyaki ne bagamba nti tebaagi bagambye nti egenda kubeerawo gwani okolanga ani bakabona abakulu bakabona abakulu ajja kuyuzaamu amakyaki gaffe bipapula makanisa bipapula bagayuzaamu kanisa ya Yesu ogiyita kipapula so kyekiseera wabeewo okweddamu mu mitima buli muntu yenna yeekube mu mutima mweno wiiki eno wiiki tugenda gikebera bulungi tugenda gikebera kintu ku kintu avudde awo asanze abatundira mu yeekaalu n'asooka n'alongoosa yeekaalu n'avunika ebimeeza n'abawanyisa ffeeza n'abagamba ennyumba ya kitange yakusabiramu mugifudde empuku y'abanyazi kati ekiriwo leero olwogerako ensi yonna n'ekulumbagana naye ekiriwo the cave of thieves versus the house of prayer kyekiriwo nyumba ey'okusabiramu makanisa gonna gaggalwa baggalawo asako n'ekikufulu muntu ne bwagamba bannaye abasulawo nga basaba abegayirizi basuleko temusula muntu kirwaki administrator yagaanyi boolugezigezi oyinza okusanga bannange ba administrator yebateefaako kijja kuba kizibu okusanga administrator mu ggulu makanisa ne gaggalwa ennyumba ya taata yakusabiramu naye bo balaba fundraising ground so wandibaddewo omukisa bantu nga bayingira nga basaba abafuluma balala bayingira abalala basaba abalala bayingira naye olwolugira nti juzi batubba entebe ezi bbiri basebo ne banyabo olw'okuba tutandisere eti nandyagatendekere wano naye bw'obanga owulira omutima gwo nga gwandyagadde okulokoka ne muva mu bintu ebyo eby'ekigayaavu ebintu by'abakabona bali abakadde bakabona ab'okwagala okuwaayo okugulira sente abatava ku ssengejjero
nga bonna bafuuse bawankindo. Abajudde insecurity, Yesu asse agenda tulyako ekifo ffe bakiifu. Wuuyo katakakazze wano agenda tulyako ekifo ffe bakiifu Priestsi, banage Yesu bafuka chief priest tumujewo, tusalama gezi tumujewo. Bera likirira chi insecurity, bera likirira chi xenophobia bakute. There is a phobia called xenophobia. Eyo kutyo okumalako emirimu, nti emirimu gyinza okuba emitono abantu bwe beyongera. Xenophobia eyo ebakutte kati bagamba tukoze tutya, ndaba agenda tutwalako abantu, ndaba oli agenda tukolako bwati, ebintu ebifaana bwe bityo. Osobola okwowa ebintu ntu ebyo n'ogaana ebino byo byaki? Lwaki tetufuba okutegeera ekyama kino kye bayita Kristo? Kabona wawanga ne Yesu bakulaga mulage nti yoyo. Kabona wawanga ne Bayibuli temukwata wadde wadde okusomayo ku Bayibuli okwata obukwasa ebitontome. Kabona wawa atontome obutontomi ebitontome bye nisini ebitontome bya Nike. Kale mwogere nzikiriza Nike. Nike kitegeeza Niseya. Ebintu ebyateesezebwa mu kibuga Niseya. Wano ne musabe bye bateeseza mu kibuga kye Niseya kye muyite nzikiriza ya Nike. Ono akiranga muleetaleeta ebigambo gambo abafuma eddiini z'abannammwe mulekeraawo obukalo. Mwe temulaba bintu bimala mu maanyi. Osobola okuddamu ebigambo bino wamu nange. Bw'oba ng'oyagala kulokoka, gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo, ne nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange ndokose. Sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiika mu kitabo ky'obulamu. Weebale Yesu, ndokokedde ddala. Kati nze mbasabira bino tobiddamu. Taata, mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, nkwegayiridde omusumba omulungi, ngaba wa yatulira Yuda, yatulira buli mutamivu, yatulira buli muntu yenna agenda okwetwala mu kanisa bulijjo tasaba, naye aguza olugoye agenda kwesabisa. Okujja kwonga ze kulokoka, okujja kwonga ze kukyusa magenda ge. Naye baatulire, waakiri omukuba akama mugambe kiss of betrayal. Kyolina munda tesikyokola, munda oli mubi, emabega waliyo ebitala, ate wano okuba kiisi. Kiss of betrayal. Mukama baatulire omugambe kola by'ojjiridde, weekubisa kiisi naye si kyekikuleese, weereetesa mu kusembera naye si kyekikuleese, weekoza kino naye ekyo si kyekikuleese. Mukama baatulire, ozze ku showbiz, ozze mu bintu byakweraga masappe. Mukama baatulire, emmotoka zigenda okujula ku makanisa bulijjo tasaba, kati agenda okwereetako mbu empewo za Katonda zimufuweko. Mukama baatulire, yatulira ku bantu, wayatulira Yuda n'omugamba kola ky'ojjiridde, omwana w'omuntu omulyamu olukwe ng'omunywegera. Yatulira abasosodooti, gwe muweereza obagambe gwe muweereza naye mumumanyi nga muvuma muvume. Mukama akwegayidde kibakolere, obalokole obakyuse, wabeerewo ogulooto, baloote ekirooto. Buli atambulira mu bintuntu bino aloote ogusolo gwasinga obutayagala agumukuba kiisi, amugambe bw'otyo bw'onkola. Oyina akamyato nefuefuula omutukuvu mu bantu,
kubanga ekibi kitufuula ebisolosolo ebyo. Olyalo te piwanuginga ereeta ekimwa, ogenda ebenga emukuba kiisi mu kirooto, azuukuka ajira akyasibera simula emimwa. Wabeewo eddoboozi erimugamba bw'otyo bw'okola, weeretaleeta mu kanisa naye ogutima gwo gubi, weekozaakoza ng'omuweereza ow'amaanyi naye oli mubi, weefuulafuula naye oli mukazi muzibu, olina efutwa, olina obubi. Yesu yatulira ku bantu mu wiiki eno, weyatulira Yuda. Baatulire byonna mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.